Ebya full figure byononese mbikuletedde akatambi ka Cephco kalinkinze nako kaakano ate byo ebya Bobi Wine ne Sali Musale ate ye Bebe Coola awonye okufa olunaku olwaleero nabyo bibino oli kuwenda boy UG ate na subscribing tusaba subscribing omperene no video like esobole okutambula twebaza nnyo ba subscribers baffe namwe abalikinga video zaffe nti kyemukola kyamaanyi nga tetunelabira ba sponsor baffe Hajat Kaloddo omulombi w'edduwa asobola okulombera edduwa gwalina ebizibu byonna osobola n'omukubirako enamba eri awo katuyongereyo n'amawulire gaffe. Olunaku olwaleero Bobi Wine atadde akayimba ke akayitibwa Tujune naye nga kigambibwa nti message esingamu obungi ebadde ekoona General Sali Musale ne plans zaabwe ze baplaninga okukola eggwanga lino naye nga bwe mumanyi n'ennyimba za Bobi Wine ezisinga ziba zikwatagana nnyo ku muntu wa wansi naye olw'ensonga za YouTube tetugenda sobola bawakana akayimba naye akeetaaze osobola okgenda ku platforms za Bobi Wine zonna gye kali naawe osobola okgenda n'okewulirirako n'omanya ekirese olutalo mu makati g'abo ababiri ebyo nga tubitadde ebbali ate ye Bebe Coola awonye okufa olunaku lwaleero waliwo omusajja abadde ayagala okumukuba amasasi naye watwaliddwa ku poliisi kigambibwa nti omusajja ateereddwa naye nga bino bituusewo mu makati ga Bobi Wine ng'agenda okuta akayimba ke ekigambibwa nti ebadde pulaani ya kulemesa kayimba ka Bobi Wine kutamba nga bwe mumanyi embiranye eri makati g'abo ababiri Bebe Coola akoze kino okulemesa akayimba ka Bobi Wine okutambula akatambi kankabawe maaso awo. Tosobola kujigayo mundu. No, if they are don't remove that they exchange, where is the gun? The gun is not a problem. That's fucked up, bro. Kaina jalaga afande aliwa. Afande tota musajja. Where is the gun? No, where is the gun? We have the gun. We have the gun. The gun has been confiscated. We have a gentleman. You don't do that, bro. You don't. You talk like a man. It's okay, but ate ye full figure atabukiddwa Kadaama amanyikiddwa nga Kazungu ku nsonga z'okusibwa ba TikTok naye full figure agambye agenda munoonya amusibe olw'ensonga takyayagala ba TikTok kumumanyira naawe kambikuwe obyewulirireko nga Kadaama amuwa ebibiri. Naye gukazi gwo ogw'ogubuto gukulinga endiboota mwefudde abatagambwako ensi mugifudde yammwe olw'okuba wagendako mu parliament simanyi n'ogendako wa no meeting president weefudde nti gwe nnyini nsi olw'okuba nga bannashatu simanyi Natasha basiiba wuwo naye ky'oba omanya ky'okola kati naawe abaana bagenda sangawo generation endala bajja kubafuga bajja sangawo omukazi alibanga full figure alibayisa empisa gy'oyisizzaamu full figure ng'ovuma abantu full figure buli munnamawulire akutunuzaamu kamera akuvaako ng'omuvumye naye mwe mwefudde mbwe tteeka likola ku balala mwe teribakolako akuvuma n'owulira obusungu obungi nnyo naye full figure ani akusinga ovuma munnamawulire kigootavumangako n'ogenda ne ku TV enamba nga bakutadde mu kamera n'ovumanga n'ensi yonna eraba naye weefudde ekirala weefudde mbu mwe temugambwako olw'okuba na meeting president olw'okuba nakola nnyonyo ajja kuvaako walibeerawo omulala alitulugunya abaana bo nga gwe wotulugunya abaaba n'ogwo weeyita ki na meeting president nyonyo celebu kigootavumangako naye mwe mwefudde mbu olw'okuba ngendako ewa Museveni olw'okuba bampa obuyinja mwefudde nti ensi yammwe kirabe olega ogubuto oguyiika olega agabina agatenkanankana ebyo nga tubitadde ebbali ate ye Cephco ne bakyala be ababiri basazeewo byekolera ku mutimbagano nga beekulisa olw'omwami waabwe okuteebwa naawe kambikuwe obyerabireko nti mwina okwera baga bakunyosa leka ngakwati nkakwate nga jjola nkugambira kati baabika banage temwabika babadde baludde okweraba nako meka gozimanyi zabazeeyo muno naawe ate nga gw'omukaka aganye atya osigera akusindika eri mbuoganye kale wadde mutono naye temumudiibuuda ejeeko yennene naye mamunenge gye mumuyobolamu ng'ekitiiyo naye nga laavu yokka yeri wano masanyu meereere mukyala tikitokazigaza tiimu jowi ebyo mwagala bibanyumira kati muli basanyufu muwaga nawe nyo akweta munywese munyweseko munywese kale jangu kunywese kale bibi wangu dita tamukuje
Sembera. This is shy. Don't go kiss. Joey tomani kissing. Jimize John. Jimize, bagenda kuvuma. Wale mono kakisi.